الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وبعد الله موجدكو ومبكى محمد صلى الله عليه وسلم مسالد مبيبزا وقويد كريزاني مجد سوميكو فينا نسبة جل المولى abawo bulungi oli mu kaseera kano nga bwe yatulaganyiza nti basobola kukuŋŋaana bantu mu nnyumba ya Allah ne bejjukanya ku kitabo kya Allah ne bejjukanya ku irimu ey'obusiraamu okujja ku Allah kisa malayika gye bali weeziri wano naye Allah yazitukweka situziraba naye weeziri akasinga okuntiisa mu bintu ebyo kantu kamu malayika ezo ozidde wa Allah nga ziga ntubaguddeko tubakozeeki ababadde bali mu kusinza nga Allah abuuza nti bagamba ki abaddu abo ti Allah wange baagala basonyiwa Allah nga azitumirawo mu bunnambiro nti mudduka nnyo mubategeeze nti mbasonyiye kyentegeeza nti Allah agamba nti mbasonyiye mujaga nga situzira banku nga zitugamba Allah agamba nti mbakozeeki akasinga okuntiisa mu bukulu bw'okusoma abuuza malaika zimugamba naye waliwo Sulaimaani babadde basoma kituufu naye mudarusu wakoze eki abaddemu naye abadde tiyazze kusoma wabula baade bakoze program nga bagenda kubba ewa Kamada ku saawa nyeeza ddi kati obadde ali mu muzikiti ng'abazaabaza obudde bugere ki bugenderere Mungu ate oyo nabaganti naye musonyiye naye mukoze eki wadde abadde munga abazza naye naye nkoze eki assalamu alaikum otulo tunoze tunakuwaza saagala kusomesa beebase ne mbufunze Allah tumwebaziza mpaka tumusalidde ebyo mbikulembezera mbimaze erinnya lyange yenze Muhammad Bale mpangalira kabowa ndi imamu ku muziki gwe bayita takuwa kakati ate nzalibwa bijaba kyazanga tata wange bamwita Ahmad Mayanja abanga bibe banyonsa simanyo bano webali naye abenga bibe banyonsa ndi muzukulu wa Miss Kategano ku ludo lwa benga bi ate ndi muzukulu wa Zakariya ne Minnamu ku ludo lw'omutima mu bufunzo bw'ekika ekya waggulu tugenda kwejjukanya ku ki tugenda kwejjukanya ku lunaku lumu naye tumanya nyinza okuba ebigambo byange bino byenjogera nga byebisembayo ng'enkya nyinza obutabeera mu bwogera nyinza okuba nga nzize ekiwaawo omulundi ogusembayo nga sididda kiwaawo nyinza obutadda nga ndi mulamu nga gyendi naye nesobola kudda wentwalira kakisa kano enamba y'essimu wesigibawe kati nja kujerabira nga mmaliriza nja kuba nkyamuse kati nga sinnakyamuka mbadde mbasabayo mugiwandiike bitegerekese wabwe namala okukyamuka mujja kujerabira nange nja kujerabira eri 0703 83 63 67 ngambye 0703 83 83 67 erinnya mbagambye liri Muhammad Bale waliwo na badangamba tise bagomanya tuli basiraamu naye abaganda wana baganda batu tugenda kwejjukanya ku kikati ntuse ku mulamwa ne gw'olaba wa kamera kati olaba aganda kati ntereezezza byagenda bisimula tugenda kwejjukanya ku lunaku mu nnaku za Allah ziri mu wiiki naye olunaku olwo Allah yalufuula kaputeni w'ennaku olunaku olwo si lulala lwe lunaku
gwetuvuddemu olunaku olwejjuma. Iye tuli mu kiro kya lwamukaaga tuluvuddemu olunaku lwetugize eki lwetuvuddemu olunaku olwejjuma. Basiraamu, hadithi ya Baganda lwakuba baali bagiteeka mu busiraamu, imaamu ayinza okuba yagisomako naye era bagisomesanga mu Luganda. Mu byalo eno abantu baalimanga olwokutaano. Ffe waffe Sheikh Idrisa Hamis n'abalala mu kugezaako tutamya okulima olwokutaano baatugamba nti yenna alima olwokutaano yaumal qiyama Allah agenda mutikka ekinywa ky'enkumbi. Agenda mutikka ekinywa kyaki? Kyekyalimu ekyo kyali kyakututamya kulima olunaku lwaki? Lwakutaano. Tebyali bigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallama. Naye nga buli muntu walowooza enkumbi bwe zimenya okuzimutikka yaumal qiyama obuwangaazi bwe bwonna kubeera yaumal qiyama bajja batusomesa ekigambo ti abadan abadan bugenderevu nabuki nga gwe bakutisa ekinywa kyaki? Bajjajjaffe babitegeera nti ho kututikka binywa bya nkumbi ne bagamba nti kaabuleŋŋane tetujja kukolaki kuddamu kulima lwakutaano. Mukadde wange imaamu tubadde twogera ebijaabo eyo aŋŋaye nti mubaaki kagombe oyo ajaali Kizito Allah amusaasire ajiyisa Kiggundu yali mwazinyiwa ebijaaba n'abalala imaamu mpulidde abamanyi bulungi n'asanyusa nefe ajiyisa kutwala biranga nti leero lwakutaano saawa ssatu saawa bbiri kitundu ng'ajiyisa ayitawo agenda ku muzikiti. Bitegerekese ajikagombe ng'ayitawo agenda ku muzikiti. Baali bategeera olunaku lw'ejjuma. Ffe twakula ne kitaffe nga mukambwe muzeeyi mayanja yali mukambwe. Okumanya yali mukambwe ffe twalinanga etteeka ery'okulima ku makya naki era twalinanga olusuku twaluyitanga lwa jjajja bino mbibagambanga nzijja kumulamwa ng'ekiteeka yaalwo olusuku lwa jjajja lulimwamu kaki kawungeezi. Naye okumanya kitaffe yali mukambwe walimanga ku makya oyagala ogenda osaba ekkapiira ne bannyuka eno gwe n'osala busazi n'ogenda mu lusuku lwani n'olima akawungeezi bw'obanga ozze waka okulya n'abagamba nti abange mukwate enkumbi tugende tulime nkulayirira Allah nga tosobola kwasa myaka makumugamba ti akawungeezi akange nakamaze kinakakoze ki ng'ogikwata bukwasi munnako yekitalo noddayo n'olima olubimbi olwoku manki kitegeeza okuba nga walimye ne munyuka mukaaga nogaa n'olukwata n'oluvaako olw'omunaana olw'akawungeezi noja n'otula ku mwenda ku kumi ne bagamba nti mugikwate nomuvayo kumi na bbiri nga towumuddeemu naaka. Naye byonna twasabanga busabi olw'okutaano lutuuke omuntu awone omuntu agire ki afune ku buweerero. Tubuuze ekibuuzo mwe kyanjawulo eki ekiri ku lw'okutaano lw'ewammwe ekiwaawo nam olw'okutaano olwo luliko enjawulo nti ogwewabi neewalungi abaana balye kukatooke oba balye kukaceere oba balye kukanyama oba balye kukagege oba n'olwokutaano era ne bateeka mpunga mu sefuliya nam ne ku jjuma abaana era mubaliisa mpunga aha baneewuliriza bwe tuba nga tulya akawunga wiiki ku lw'okutaano tukiwuseeko. Kale bwe tuba tubadde tulya kawunga nga tukalirako ebijanjaalo ku lw'okutaano tuguleyoako ennyanja abaana bamanye ndeyo lwakumeka ndeyo lwakutaano. Naye kambabuulira ebigambo bino Allah ndeese ekiwaawo nazze n'ebitabo bibiri kuba nvudde mu jjuma ne nzija n'ekitabo kino ne kiri nga simanyi kye ŋŋenda kusomesa wano nene ŋŋandika ŋŋende n'eirimu kasita ebitabo mbiina naasomesa bwe ntuuse wano guno omusomo Allah gwabalondedde naye ayina ensonga lwaki gwabalondedde. Njagala bategeeza
yenna atawanga budde runaku lwa kutaanu luliko ebintu bibiri. Olwokutandulika ejjana, olwokutandulika omuliro. Akombadde mukamanyi? Olwokutandulika ki ate olwokutandulika omuki? Allah bwe yali alwogerako mu Qur'an yalunnyonnyola n'akoola abakkiriza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نجد يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. يا بعانت سنقوم كوزا كولا كونا كور الجمعة. يا كانت مدركة زامبي مدركة زامبوا. مقدر يكتئن دوم لزوم مه. نجد وظهر البيع. إذا يوم سوبي مبيدك نبسم عليه آية. Omuddu alina entegeera nti emmere agenda kugirima ebale nnyo ku lwokutaano. Ettaka lyaffe liweddemu baraka ne lifuuka lya bigimusa kulemera ku kukola lwakutaano n'olima ku lwokutaano ku makya n'akawungeezi. Nga Allah yagamba nti eyo yidi yammwe ya wiiki. Ennaku omusanvu Allah yazituwa natugamba nti olunaku olw'ejjuma eyo ye yidi yammwe. Gwani agenda ku yidi n'olima ku makya n'akawungeezi? Mbasaba abooluganda abakkiriza, tuwe olunaku olw'okutaano enkizo yaalwo, tuwe olunaku olw'okutaano ekitiibwa kyalwo. Wuliriza ebigambo bino. Omubaka sallallahu alaihi wasallama yatugamba, la yantahiyanna aqwam an wadi'ihim aljum'at, ekibiina ky'abantu tebagenda kulekeraawo kugeyera. Tugamba nti tebagezanga ne kabatanda ne balekayo okusaala ejjuma kankaddemu. Agatti kagezanga ne kakutanda n'olekayo okusaala ki? Nagandi singo onaagireka bino Allah byagenda okukola, la yakhtimanna Allah ala qulubihim, Allah agenda kuteeka envumbo ku mutima gwo. Allah agenda kufuula ekiwuduwudu. Allah agenda kufuula omuntu w'omutima omufu nga tokyasobola n'okubeera nakasengejja nga na buli ddiiru yonna ejja gw'ogiyisawo obuyisa sawaun eri mu busiraamu basi ya buki wabula nfuna kubanga omutima kati gwagendera kukunoonya riziki. Bitegerekese naye yatugamba sallallahu alaihi wasallama natugamba thumma layakununna min alghafirin, naga kikakafu omuntu yenna alireka ejjuma Allah agenda kuba muwandiise mbaga yaavu. Mubaki? Allah agenda kukakasaako obugayaavu. Omuntu bw'abanga asobola okuleka ejjuma oyo mukkiririza ddala nti tetwetaaga na kusoma aya za Qur'ani kukakasa nti oyo mwonoonefu. Omuntu aleka ki? Ejjuma erekwa. Ejjuma erekwa. Abange, mbasaba muddeyo muwe ejjuma haki yaayo. Singa munaawe ejjuma haki yaayo mugenda kwesiima. Nze sikola program lunaku lwa jjuma, sikola appointment yonna lunaku lwa jjuma. Bagandi bane olwo lwa jjuma luliko ebyalwo. Wuliriza ebigambo bino. Allahu akbar. Aljum'atu eyitibwa ki? Bigambo bya mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'ati, ya buwaze ya wateka eri buli muslimu okujjaka abana. Awo nagambye abalina peni we nabadde mbaagalira abo abana ojja bambuuza nga mmaliriza nteeka abana nesoke tujjemu kimu kyebadde njagala ti yabwa teeka okujja kubameka kubana
abutujja basi embyayo teka oka stogen seka yagambe tubulira abana bino biwulirize musomo muwavu ne kanzije mu mutwe kubaka debange bampadi yakasawa kamu kati akasawa kamu ngenda kupancha alita mukadima kale tufunze funze wulirize bigambo bino ومن أمك محمد صلى الله عليه وسلم بريا يقول كبكرو ننكزو يورونا كورجوما يقول بيجام بينا يا جامد خير أيام طلعت عليه الشمس يوم الجمعة yaganti olunaku olusinga ennaku zonna ezaakibwako enjuba eno baludulu olutaakibwako enjuba kitegeeza nti ejjuma lwe lunaku olusinga ennaku zonna mande lwakubiri lwakusatu lwakuna lwakutaano olunaku olwejjuma ye kabejjawo ennaku ezo طلعت عليه شمس زننكم غا الله بوكيس انا مغاندي بوكيدي ونكو رزسينغو برونج ونكو رواتي كاتبينو بيتيدو بيا الجمع ناغامبا فيه خلق آدم عليه السلام ونكو رجمع الله رياتوند آدم آدم ممن تيجتوند Allah kiyasoko okutonda kati njagala obwongo obukyuse obujje kwa Adamu obuzze kugwe Allah yakuteeka mu nsi lunaku wakutaano kuba ffenna tuva mu Adamu Allah yateeka ekitonde kibayita muntu mu nsi lunaku lwakumeka kati bwabango omuntu asobola okuwunga ebigambo ebyentero bikozesa nga nsomesa ebikalu bakalu bambu ebyo bwabango omuntu asobola okuwunga n'agula keeki ezirimu omwenge manyezo keeki baziteekamu emyenge bamba temikimanyi keeki ezo bazikoleramu baziteekamu emyenge nga bazikola zezimu ku preservatives ezisinga okuzikuuma okuwangala ye wiiki ewiiki emu n'ekitundu era keeki bw'ogiryanga nga ya wiiki so ndageze mu supermarket nengulayo keeki ebiseera ebisinga oboma zo kunywa ku kenge kabira mu keki na yemu bufunze simbade siri kubya keki omuntu agula keki mbu aja kuzoruna ku yazaro omwana mbulera wazezo omwaka birthday tewali hadithe tugamba birthday ya de aya mu kulani tugamba birthday era buli muntu akola birthday kimayenti okola kicho tichiri ko ndagero yamba ka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nembufunze obwekike kya waguru Sala tola budde bunji. Bobanga magezi goka subolo kukukuo kola birthday. Nota luoza kurunaku. Allah lo ya kuteka munsi. Omurta subolo kweda bida runaku ruya wasa mchala. Hajati. Ba hajati. Assalamu alaikum. Walu watajukira runaku baro ya muwasa. Wanji. Ne wabanga yali wa munkaga jukira nti embaga ya fe yali yankaga mweki ennakuzo mwezi zali nnyo mwezi gwa kubiri nam aganti oluru natandike dia na yo nako ro kutano no lukolera kukatima wandi badde we balizako Allah nti omulezi wa fe no sima munnakuzo na no ntandika wonzo nako ro juma Bwabe atandika wa Adamu kujuma na woro ya kutandika. Kubango kutandika kwa Adamu kwa kutandika kwa fina. Shabu Rahmani sime chili. Kati Allah ya tutandika wa kututeka munsi. Unakuru wakumeka. Kakati omutonto miomu. Obaye warukaga. Uwele hatu ntu mambito ntu miomu ya kwezi chigambo chino. Yagama ntio kuza. Yele hayo gira kumama. Naga ntio kuza alobu zazi. Na kuteka uchijirachi. Chimala. Manji tibamu tegeira. Mulimu mudu wa inzo kunyigira nyinanti mama yanza la nasulo kasasiro.
Nzero mukazi mama Sumaya yankuza yanonda nanyonsa nankuza. Alhamdulillah. Mama Sumaya yalonda kyali wo. Gwezo kulonda kitaliwo. Nogamba muntu ndi nonze. Nunga ndaga kyolonze mbayete muri. Nam? Mama yakuza olubuto. Nakuteeka ku nsi. Mama Sumaya gogogulumiza alyoka kulondeko. Yalonde ekiriwo. Mani kwa chini kalese. Nti oina mchala o kubanga wori. Orine duka ali okubanga okola ki? Orina abaana bo orina kubanga okola ki? Emmotoka ne pikipiki zizao muzirina kubanga mukola ki? Nam? Kakati olunaku Allah lwe yakutandika okuteekawo. Luinza rutyo okutuuka n'olukolera mu katemba. Byonna bye tulina tubina kubanga tukola ki? Era Allah watujjawo ng'abisikiza abalala. Bofa batujjewo. Unaku olw'ejjuma Allah lwe yakutandika gwo ekitonde ekiyitibwa muntu gwa yatugana fihi khulqa Adam alayhi salatu wassalam. Lwe yatonda ani? Unaku olw'ejjuma. Ensonga eyokubiri. Nagamba nti wafihi udkhila ila aljanna olunaku olwo lwe yamuyingiza mu jjana. Adamu lwe yayingira mu ki? Kakati olunaku olwokutaano abagazi ab'ebitabo batugamba naffe nga Adamu bwe yaluyingirirako mu jjana naffe lwe lunaku lwe tugenda okulipootingirako mu jjana. Tusaba Allah ajituwe. Sheikh gy'ava okwogerako eyetali mu kufuruma mu jjana situgenda kufuruma. Bunagenze mukabuyonjo nga tendi mu jjana bite biriyo. Naye gwe olunaku lwe tugenda okuyingira mu ki? Neno dda ku lunaku olw'ejjuma nojja mu muzikiti nga Khatibu amaze okutoola salaamu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bane basaba muwulirize ebigambo bino. Nyinza obutafuna chance edda waggulu naye mbasaba ebigambo bino mbuwa obudde. Nagamba nti ensonga endala esigenda jirwako. Nagamba nti wafihi ukhriju minha. Allah yafurumya Adamu mu jjana era ku lunaku olwo kati olwamuleeta ku nsi. Ntegerekese. Nfunza funza. Kati kano ke kasinga okuntiisa mwandika bidde kukana amaziga. Nagamba nti wala taqumu sa'atu illa fi yawmi aljum'a. Naga nti enkomerero ekiyama tekigenda kuyimirirawo okujja konga lunaku lwa jjuma. Naye abaddu bagumu buli lunaku olw'ejjuma we lwandikedde omuddu yenna yandibadde kubunkengegaga nti leero ekiyama kyandiba nga lwekigenda okutuuka. Kuba tekigenda kuyimirira olunaku lulala lwonna kigenda kuyimirira olunaku lwaki? Lwa jjuma. Keera mu muzikiti ekiyama bwe kiba kikusanga kikusange mu muzikiti. Kano mukawulire mahadithi enkakafu etaliiko bukuusa mu nkizo y'olunaku lwaki? Omuntu yenna afa ku lunaku olw'ejjuma ne bamuziika ku jjuma wa mujjana. Mukawuliddako? Assalamu alaikum. Omuntu afa ku jjuma ne bamuziika ku ki? Wa muki? Ekyo mukisabe Allah tabaraka wa ta'ala. Seko oli angambya manye ebijaba na inanga jajjange bamwitangaji Muhammad Kirangwa. Abasinga mwitangaji Muhammad, obaba la mwitangaji Musenze. Ne duwazaji Muhammad buli dakiika yasabanga Allah nga simanyi lwaki akimusaba. Kubana lisi nasoma bitabo bino. Nga mti Allah wange nsaba onzijulule lwaku na banziko olwokutaano. Onzijulule lwaku na banziko olwokutaano. Onzijulule lwaku na banziko olwokutaano.
ni alhamdulillah yakimuwa Allah yakimuwa ngabo yakimusabanga nete chavanga kululimirwe uyo mulese rwaki nsaba namwe mukiteke nga muduwaza mwe omuntu okuziika kuruna kulwe juma abango bakabejja obogenze genda mbali duula kuruna kulwe kiyama kuba bali bera mujjana bayina omukisa gw'okuduula sega abagenda okubeera mujjana bayina omukisa gw'okugira ki abajemba jenga babagamba ati abange mutuwe ku mazzi obako ebyo Allah byabagabirira babagambe nti basoke babasekerere namu inna allaha haramahuma ala alkafirin ogedi bino byababede nawe bino sallallahu tuwejjana bagenda kuduula bagenda okubeera muki bino byabanene twakola Allah alimukutoza yoza nga wayogera tikulu washurabu haniam mulye munywe nga moza yozebwa ngati afi Allah alimukutoza yoza na mumutuveko Allah yabiziza kubakafiri mugende hamdu agenda kubera mujana agenda kudura bidegerekese subhanallah tuwejjana Neche mbade njaka namu, ntiye nagendo kufakuru wakutano. Allah na kutaru wakutano, ne wakuteka mutakaru wakutano. Wallah na kutaru wakuna, ne wakuteka mutakaru wakutano. Gwe Allah ya kuwandika kejana. Borige nangu likula ilaha illallah. Wachi wandibadu kwa tuwana kule juma. Noruga yali dida, noruteka kukatemba. Basiramu, bine bigambo kambirete mbufunze. Kuruna kule juma. Kwete kateka. Tukolachi? Owete kateka. Oromu ntuwa gendo kusinika na Allah. Nkade mumu kategeri. Kwete kateka. Owete kateka. Oromu ntuwa gendo kusinika na chi? Kubaru na kuruba keki ya ma. Dunaku. Tuba tulindi lide. Echichi? Ekiyama tutya omufubu afa kitusoko kukola nga tumaze okubika kuzza amaaso n'ebirala katuli wali musawa yennyini esemba yo tumunaza tumukola ki neyo runaza ro tumunaza tumunazo runazo rwa janaba siro tumunaza nam bwe tumaliriza Tufuna ya kazigo kafaka runji. Obaka zaiti kafaka runji. Nelioka tumusimura. Netumusiga kazigo. Nalioka mele menya buati. Tuka nechifana nchori mchirunji okusinka nila mwani. Allah tabaraka wa taala. Netumugulia yako kupafyumu. Ezi unyobu runji. Nazona tujimu kuwa koko musandazi na matukendo kumutia kwa tuzama kapafyumu. Tuisamu kapafyumu alhamdulillah. Netumureta. Netumuzinga. Nengweze tumuzinga mu. Njeru. Bita gerekese. Kakati nete kateka ya fekujuma. Eteke do kufana ganida dali nete kateka ya maiti. Goza nyiranga kujuma. Tiala ya jite kateka. Mbaka ya jitu sumesa. Munte kateka antibuli jumo banga alama urusemba yo. Tuwete kateka munete kateka ntike kiyama wechiba chize chinsanga ndiburunji. Bwe tuti. Bismillah. Mbaka Muhammadin sala salama ya tugamba gusulu yaumu gusulu ljuma wajibu ala kule muhtalimi. Okunaba kuhuwe juma. Orunaba uwe janaba. Luli wajibun ala kule muhtalimi. Buli muntu yenna yawudde omulamu ategeera kyabwateeka okunaaba olunaaba nga lwa janabba kunaku lwaki sibwe tunaziza mayiti lunaaba lwaki wulirize yokubiri wayalbisu
من صالح الثياب نتمambaza engoye nunji oba nayambala engoye zenchi ekiri sunna eri mu abami okwambala kanzu kulunako olwejjuma mbasaba mu abatudde wano olwalero mu kiwa omuddarusu mu budde buno mu bulamu bw'okifuule haram sigamenti kiri haram bane mukwate bulungi ngambye gwe mu bulamu bwo okifuule ki okyeziyizeeko okuddamu okulabikira mu muzikiti ng'oli mu kisaati n'empale gwe mu bulamu bwo kyeziyizeeko abagijiddemu temuga ntalina swala naye ngambye gwe kyeziyizeeko mu bulamu bwo ogambe nti mu bulamu bwange okuva olwaleero mpaka lwendigenda mwana adaani sijja kuddamu kulabikira mu masijidi ng'ani mu ssaati n'empale لأن كان خير لباس النبي قميصا انغوي زاري النونجي ايدي النبي صلى الله عليه وسلم زاري كانزو والقميصة الأبيض انغانا زي كانزو زونجرو غنوبو اني كانزو انغي هاجوري يبي اجاويد حرامين انغي مرمبن يون انغا سينجرو Eyo jitwale mu mbaga jitwale mu bidala naye ku lwokutaanu bera nyange bera ki mu kifaananyi mwe tutwalira mmaiti kubanga owekitiibwa sallallahu alaihi wasallama bwe yali atusomesa obulungi bw'engoye enjeru erifa abaami natugamba nti okumanya nnungi okumanya ki ze mubanga muziikamu abantu bammwe Lwaki muloza tuziika musanda njeru tewali yongoye miufu tewali yozabburu naye ziriko endagiro ya rasulu sallallahu alaihi wasallam naga nti okumanya engoye njeru nnungi ne bwekulibanga okuziika abafu bammwe mubateeke nga mu ngoye nki enjeru tebazuula kizuule kya kuziika mu ngoye enjeru kiriko daliiru bana ntegerekese Then he tumala nagamba nti wa in kana thibu famassa minhu boboli na yaka wowo kakole ki kekube amaka go musajje omusilamu tegatangana na kawowo nena ddala kulunako olwejjuma abange mubeere n'akawoowo ndi kubaami abakyala bamuye kuba akawoowo mujja kusamaza abasajja ate batane g'okutunuulira abakyala babannaabwe mu busiraamu tebwaba bagamba kawoowo n'engoye eziri sunna gye muli engoye eza bulaaka abakyala ku lunaku olw'ejjuma twetaaga okubalaba layini ezo zonna bwezitingayo muli eyo nga mwenna mutaddeko giribabu yammwe ya bulaaka masha allah nga muwoomedde omulezi wammwe bitegerekese kyekiri sunna gye muli okwambala ku hijabu yo nga hajati oli gwe sisonzeemu eya bulaaka bitegerekese mujaga nti abakyala nga tatwogeddeeko haa mwe abakyala babagaana okwambala engoye ezireekaana ezikola ki ezireekaana haa mwe mwambala engoye zammwe ensirifu naye agamba jorobero mpaka eziba ziyiza naye mubufunze mulabe bwe twatesetese maiti bwe yanaabye olunaba lwajanaba naye bwolunaabye nam ne tujambaza engoye enjeru nga naye bwozambadde ne tujikuba akawoowo nga naye bwokeekozeeki bwokeekubye kano olunaku lwejjuma obeera ku seeti seeti mugaa nti mungu wange bwoba ekiyamala okituusizza nze neetegese dda mmaze okwambala oteekeddwa okuba nga wayambadde nzira neewuunya omuntu akolera katemba mu jjuma wallahi muddu naakutula ddiiru oba yakwenda oba ya ng'agikutula lwajjuma inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kaba kamanyiiro ni maama wange yakula ngaatugandi akukambaze ku mpale
nebambi akamanyira bokafuna nga akakutula dilu ku okutano bambi ofunanga yo akapale no kakambaza bitegerekese bofunanga yakamanyiro nga kalina ezambiryo neryo kujoga Allah nga lijja runa ku juma nkugamye nti akamanyira ko kakambaza nga kumpale kabaka kuze tojoga nga Allah buna ku juma nakuwachi ulize ebigambo bino owulido ejuma obukuru bwayo sallallahu alayhi wasallam yagamba la yaghtasilu rajulun yawm aljum'a omuddu tasobola kunaba bunaba rwachi omuddu la yaghtasiru لا يغتسل رجل يوم الجمعة أو يوم الجمعة ومد تسول كنابر نابر واجي دو جنبر راكو زيجي بطوالا بي ويتطهر بما استطاع من طهري نيتو كزا نقابو أبا سوود دموكويتو كزا أو كاينا مكروجي tunakuru ejjuma lweta gabo obukuteka senya kukuta linnyo olikuuta olukuuta lwotali kuutangako munaku ndala ntegerekese ngabo tutukuza omufono bwe tugambye nti luba lunaku lwakweteeka teeka kuba balufulaganyisa keeki yama wayatatahar mastataa min tuhuri neyetukuza Owe tukuza lwaba asobodde mukwetukuza. Ona kure juma tofayo bakubalira dakika. Wesale ku njala. Nam? Wesale kuki? Ona kure juma. Omusajja wemwe ku masulubu. Ona kure juma. Bitegerekese. Weyonjo wenja uro. Buli kitundu kyosazeewo okweyonja bw'oba onaagendako mu kisenyi nam nga naye oli wakuyonjayo ku olwo alhamdulillah kiri sunna okuba tukikola kunaku olwokuna n'olwokutaano bitegerekese wonna woogenda okuyonja obusiraamu bwakubaza nza kuntera okwogera tobusiraamu bwakugira ki tufuna ati mande lwefunyewo akadde nze kansale ku njala Watu salwa mandi ngogenda kufiru empeera bwakutaanu njali kakati twa njagadde okulabika nga ngenda kwerongosaako kanerongoseeko ku lwokutaanu uliriza netwa ina profesa era tulina profesa sallallahu alayhi wasallama oyo kakensa kaji yamanya waliwo sunna eri ku lunaku olwokutaano ky'omuntu bw'omala okusaala subuhi imaamu tukyali ffenna oba ogize imaamu alabika agizeemu omuntu bw'omala okusaala ki subuhi noddayokka ewaka omubaka sa salama yatugamba nti ku makyago mina sunna omwami okuvuga ku mbalaasi bitegerekese baada alfajiri ngomaze okusala ku fajiri noda ruddawa kiri sunna ogende wakovuge ku mbalasi bitegerekese wanji kuki ku lwokutaanu bwe twayogedde kuba netwogera ku lwakutaanu soko deye waka ovuge ku mbalasi hajat ne yomulekenge ebindu ebyo wakabiteredde mugenti kati oluwadde mbogena maso ngo olunda tewali buzibu bidegerekese nsubira ndi ngezeza ko kusabika kakati ekyali ekigendererwa mukyo byali bingi nti omuntu ana anayagala okweyonjako ebuziba ke kaseera okubeera nga haji ate ogenda
kwemwa kuchirevu kati njogera chirevu chiri wantegededda kekasera nawe hajati ogambe haji ntine haji echirevu ngachukuze lwachi suchimwako ulebo mufune mpera ze juma bitagerekese kekasera komwe la kechirevu chokuliso obantegerekese abante gededda seka nebo sirete nachivubo ababa bategedde nebo sigambe bisawe ebwe ngambe chirefu chokulisira baba antegedde bano bantu bakuru insha Allah ti byonebyo tubikola munaku wachi lwa juma wallahi ngakwete kateka bobogende eri Allah ngekiyama Allah kirese kwobo genda nga toli nacho nache sitaza nakule juma ruba runaku rwakana yo cha nakuru wakufa nakula kula ki oteke dokubanga waterezeza kubatu watulirinde ke kiyama sawa yo nachituka okumanya rukuru naye kasukutumalize yo hadithi neri tujinone naga anti bo mara okurumba ne wetu kuzo kwetu kuza kuboso bodde ko tubaddeko anaamwa kunakani anasala kunjala anajira bwati anajira bwati wonna buli muntu nga bagenda okwetukuza tuchikole ku juma bomalirizo okwetukuza mastata'a min at-tuhri nga bosobodde okwetukuza yagamba wayaddahinu min duhunihi nuwe kuba akazigo mbizigo byo nabagani twete kateke nete kateka ya maiti niwe kubakaji wayamassu min tibi baitihi era niwe kubako kawombu obwachi hadithe komeza wibadde waguru thumma yaruhu ila almasjidi oluvanyuma omuddu nasimbula nagenda kuki yagaba ebigambo bino sallallahu alaihi wasallama fala yufarriqu baina ithnaini nata yaura wakati wabameka seka jangu wano seka soko sembele wano nawe msajja mkuru jangu jemwe mbinga we muri ugwe murenzi tula wano awo atunule eno tunule eno njala nyo kusomesa nga ne practical tuziraba nawe tula wano seka Romani situka njia kwa isamu walimu gwesembera mu walika tono nyoka tono awo amalawo kakati omwali mu lyage enda kujjane yenga wote wakola chi tewamu mala kuyimirira kati ekiddako okorotya yoha barakallahu fikum musembere sembere yonkole chi ntule bansalire ko wano nibo muddayo waluwa naga ntakitegedde ekyo tekikirizibwa tejikola ki tejikirizibwa kukwata mitwe gya abantu omugadi guli sembera mu wali nsale era nali nsomesa omusomo ogwo ku muziki kyogumu mwali musajja mukuru nangamba nti nze nasalako na amini nga presidenti wa Uganda ku madale na kasero yajjanga omuziki ti munda okoze ki mwekitiwa chobo president Allah musasire yali asobola okulagira nti nze ngende eri kulaini esooka era bandi muwadde kubo ne Allah ali amuwanga yayagala obusiraamu amini Allah musasire natule mabega ku rubalaza nga yakwata hadithe eno nti tokkirizibwa kutaataganya abasiraamu nti oyitawo batebenkedde balinze kiyama kyabwe bwe kiba kibasanga kibasangirawo muswala lwaki oba situnkanya bitegerekese togezanga hajati oba taata gwali wano ng'okeereye mu juma notandika okuwaganya bw'osanga nga wajjudde wadde gwe baakumanya haji gundi otuula mu maaso haji byomere haji byomere kwolwo tuleke tule emabega esola ejja kufa ماليزا حديثي ناغامبا صلى الله عليه وسلم
ثم يصلي ما كتب له ولو مناسالة إذو الله زي مراركاكو يتحية المسجد إمام بومسانغ سالة إيراك عمكا ثم يصلي ما كتب له ناسالة شو يقولاتي كما مراركاكو ولذيذا ثم ينصت للإمام إذا تكلم أو إذا تكلم ولو فنما ناولذيذا إمام ناولذيذا خطوبة تتوليكو ناولذيذا إلا غفل له وكتكو الله قولك أمسوني و من الجمعة إلى الجمعة الأخرى وكفك الجمعة وكفك الجمعة الله يكسوني ودبي النبي وغيره وكوله ده وقت ياو دونا كروات نيف الجمعة يا فوانو تويسا تتيا ما لم يغش الكبائس أكو سيجيا كاريكايو إبانغا اليومالا إنغا ويوزي أما زامبي أما نيني ومالي شيركي بوينزي كتمريرا بجوليزي وابوليمبا بيغامبو بيابوليمبا نبيفان نبوي بيچو نيمو نوبيسي قدنبو نفو ميغوندي نيغيندي وليني جاجيا واما غومبا إيه ya kumuwa kamufumye Allah asubolo kusonyiwa olwenne isaje weisiza muchi una kule juma nam omusilamu tavuma mwekiko kuvuma kubanga okuvuma kabonero kabono nefu sababu almuslimi fusuku wa qitaluhu kufurun okuvuma omusilamu mbono onefu okumulwanyisa kikolwa kya buki kya bukafiri tusembeyo hadithi eno yokka tugende nsubira nti akasawa kamwe kajja kubaka weddeko nzato okuleta mudarusu nga mugenda kumpa kasawa munde kange Kampala nsaga bismillah tumaliza tugamba bweti eno hadithi jetu tusembyayo wano njagala bannakiwawo bannakiwawo hadithi eno elimu ebigambo bino kasoke male bitu kakombi nyenyole mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nechitabo kankwata chikwate yali agamba bwati yagamba man ghtasala yawmul jum'at ghusla al janaba أو غسل الجنابة ومتى نانابا كنا كل الجمعة نانابا ونابا رواجي رواجنابا كيف تنابا رواجنابا ويرونابا ومامي نومو شالا ربانابا نغبالي ميكو من نميرو nabali miyeko mchi mwadi bantu bakulu yeyo mfude yo tetunaba unaba lafiru wabuli jondo za tujadula mamudachika bide zisemba yo insha Allah tunaba tuta janaba kubanga bachara ubaino obuzibu bala angenviri nibazite kakaya urusa agoya gendiga urusa agoya gachi nibagule ebiviri atama tuchinisa nyusa nabwe baba bigula baga amanti ebiviri naba bita biki ntikangene ngule biviri biviri byaweddewo naba bita biviri tebaziita nviri naba bita biviri ne babyambala ebiviri ne balemesa okunaba janabba jengende okusembyayo awo nja kuwamba edda chika ne katumalize hadithi eno omuntu wanabo ghasla al janaba thumma raha fil masjidi fi sa'ati al ula oluvanyuma nagenda mu buddo obusooka eyo haditha abasinga obungi bagitegera kifuula nnenge kifuula ki bikukujju bagamba nti omuntu asooka mu muzikiti abanga asaddaase ngamiya ani yabagamba
Assalamu alaikum. Njalampulira bate mwebase. Eyo tekiri iyo. Ekyo kifu bwefu fululu fu. Ekyo kyenfuya mu kitegeeza nti fu. Nyo. Barakallahu fikum. Ate wamajati nkwagadde. Nkwagadde agendi nyo. Ani achogedde. Kakati tumaliriza ngenda muwayo olukumi. Ngenda muwayo olukumi nayo nzijukiza. Bismillah. Naye busiru kuwe kati nja kwera bila. Ghasala aljanaba. Bwana abuluna abalwa janaba. Bitegelekese. Nanabo nabanga lwachi. Naga nagenda muswala. Nagenda muchi. Mubudde bwaswala obukola chi. Awe walikarumanywera. Wenjagala tumalirize khutube omusomo gwaffe. Mukisera kya swala chikola chi. Nagamba. Faka annama qarraba badna. Oyabali bwanga asaddase engamiya. Na ye onakurojima Allah yaruwe nkizo. Bolaba Allah mwe bwegabanga amagezi gote galowoza nga kujuma. Nsaba Allah rwandese kiwawo olwaleero. Amagezi go Allah isize ku bigambo byange gatandike nga galowoze nga kujuma. Engamiyo jiraba. Tesaddakika. Okumanya tesaddakika. Kanka gumize bulungi. Okumanya ngamia tesaddakika. Tewebwa muzaka. Muyoye nyini. Omutu wabera nembuza ameka. Bamu gamba jemuchi. Ente meka. Ajemuchi. Kati ngamia. Tojano ungi la kubantu. Wagambu anti ngamia uweze za tanu tuwe ngamia. Mwabu uweze ngamia asatu. Ngamia uweze tanu wa mbuzi. Ngamia uweze ameka. Wa mbuzi. Yalla yajue chitiwa chayo. Chogamba Allah ya mwene makula gira anti ngamia amakumi ya tanu. Tebazirina. Mbutu baine ngamia rukaga. Baine ngamia meka. Ne Allah ya ganti kwa ngamia uweze uwele tanu. Jamu mbuzi. Jamuchi ne tujisanga nga Allah yajituwa jisaddaka kuruna ko rusinge na ko bulunjo olwejjuma Allah natuwa ya bwerere gagoyeta gakola bukozi neno tuko kufa emyaka ja imam nejijo eja Sheikh Abdulrahman hajati gwe no tuko kufa nga tusaddaze kungamiye yo bwerere. Akasera kaswala akasoka nabike yogera ko sallallahu alayhi wasallama va masjidi odeye waka tugenti oba warunda kumbalasi nga Allah ajikuwa jeriye waka novuga nomaliriza sawa zibanga biri mu kitundu nogamba aja tintaja nimpakingira akatogo oba muwogo nechai mufurasika. No nabo runabo lwa janaba no yambala no simbula no jamuzikiti ngatogenda kudda muguva mu kusawa bilize wazze paka imamu wanaga ati assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yegwaso bolo kusadda kingamia nese chochoka wacha aliwo kwa kulizo bobango jagalo jisaddaka esimu jireke waka. Kubango ina mala kukubira na ganti. Omusajja kuwagambi ya kupima kasori ya ze. Nomugadi mupimenja kumupimenja basanga. Ngamiye ganyi. Ngamiye kozechi. Tewaba wa kusubula. Owabude watu ukidemu. Oina kubango otendeleza Allah. Wakuma kusoma Qur'ani. Ojisome. Bweziba vikari. Ozirete. Bukuba kusala biri biri bodola salamu ozisale ngatwe na kitana chokola chonna walekerwa wa mukisa gwa bintu bibiri wabantu bimeka okulya nokweyamba
kubanga ebya bulamu byabuki ebyawukana n'ebyo togezanga n'otawaana ne haji njagala kusaba naga Allah mpanga kumpera zoli bofunye kujumeja wevemo simbulewa kwa gamenti kale wakiri kansadake yo kungamia mubulamu sinyangu kusadaka ne kujumeja werekereze ove waka kusawa zo mmeka ojotule muzikiti wana echi wao otule osome Kurani Kurani ojimale okwata karadi Subhanallah, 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 Alhamdulillah, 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 La ilaha illallah, Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallah al-azim, La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadis, oleto buradi, baka imamu wa nagamati, assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuhu, usaddake ngamia. Cherekeleze wakiri kujumeji yanga shicha kuri mmutwe. Kogenti, mwalimu ya tugami babasadake ngamia. Na yaba singo mungi hadithi tuwaji chusa, netugama anti asoko kuingi na muzikiti. Asoko kuingi na mshi. Hadithi sivu eri, eri inti, kanjide mungu shomechi gama mungu warabu mchuhulide. Chigambye, fi saatil ula, mchisera che jumechi kulachi, ejumeta andika di ejumeta andika mubudde botusalira musola botusalira musolati dhuha aba musolati dhuha banyizo kwate bajimanyi naye ejumeta andika mubudde botusalira musola ya idi esola yachi yidi tusolo jisala ku sawa 2 yidi tusolo jisala ku sawa 3 ejuma webe tandise ntegelekese woku biri njalaba itamu mbufunzi abala sikenda baga ziya nyo netu nyo nyo de emitenzi labo jitambula woku biri tugambye wa man raha fi saati thania faka anama akaraba albakara ajamu zikiti mchisere choku biri oyanna abaze musawa anga satu munafuna foyo aze musawa anga satu nibagancho yabanga sada sente Allah imperazi muwa asemba abalala naganti wamanuraha fi saati thalitha ajam chisere jokusatu faka annama qarraba alqabsha alaqrana abanga asaddase kati bakozesa ndiga naye yamayembe kati ndiga yamayembe tulwao jidaba kati katugamenti abanga asaddase embuzi enchi embuzi yoyo azamu chisere choku satu oyo abali musawa nya sawa meka yeyo chisawa yoku satu yewe sawa nya uyanizo kusadaka kumbuzi omulala nimagamba atia ha uyo nubaba wede omulala nagamba atia wamanuraha fi saati rabiatin faka annama karaba dajaja ajamu chisere choku na ya ingina musawa tano. Musawa meka. Uyabanga asadase. Enkoko. Ndoza mula banti. Nenkoke bali moku sadaka. Mameka batuka wano mutano. Asemba yo. Asemba yo. Waman raha fisaati lkamis. Au khamisatin. Faka annama karaba bayodha. Uyabanga sadase eji uyimesa wazatu kamu sawa mukaga sawa meka kakati neji litulema neji likulachi omudu natuko kutuka kusawa esembera yudala abange maldize bigambo byange simanya ya kute kusawa wabi ebyo ziweze meka bananga baina kusawa malize bigambo byange kwero mukaga kitegezo bude nabuyisiza malize bigambo byange ngamba gamba andi nanzi jja kumuzinda lo simulaba
maize bigambo byenga bagamba timugwe wabi ne walungi abange mwerekereze kalukemba nsembi ayo obwavu bwo bolina munsi buyinza okubanga Allah buyisiriza kubanga walemera kukola olw'okutaano. Kurani iliwa anunya Kurani okumpira yambuze mbikwira kusura tulijumaa ayo jitwagala tujimalilize nayo uliliza obwavu bwo bolina ajati obwavu obatawanye waka buyinza okuba webuli nga Allah buyisiriza kukola lwa nnaku lwa juma. Bismillah katumaize ne aya eno egamba bweki ate nkugambi bidha natundaga bidha insha Allah bibina Allah tugamba dhalikum khayrul lakum in kuntum ta'lamun na ye mubyo namba njala aye sembelayo dala ekigambe kisembayo ekigamba nti bwe balabanga ebyobusubuzi ne baleka nabinga ayimiridde sija bora bali bazibu nnyo ngadiru bwejja emoroka yo bumondezo okutikula obeye entende obere nga Yesu alati kibagana kujiddukamu ne bamuleka ne mwaga gwe sala ne bagenda ne tufanaganira ddala nabo tetuyina njawulo kubanga imamu abera wono kati mumwine ekigezo ky'omuzindaalo ngoli munnimiro ng'okola kasooli nola ba majinni ngoli munnimiro ng'okola ki kasooli inna lillahi wa inna ilayhi raji'un oli mukola ki nga basome jumango owulira gwe batomolese nga ayimiridde khatibu nobera munnimiro yo mbokola kasooli nkulayirira Allah tasobola kuba mubaraka. Allah yafundikira agamba ebigambo bino njagala ko kigambo eki Allah kyeyagamba nti wallahu khayru raziqin Allah yemulungi asinga abagabi Allah baga nebwe munabikora nemusule njuba nga sibibateredde mubaraka tebijja kubagasa nebwe munaleka imamu emimbali nebwe munagana okusala ejuma nembera malimiro gammwe nja kubijjamu omukisa kubanza ayina obuyinza kubyo ekyo Allah yakyogera buyinza okubanga obwavu obukuluma ng'emitawaana yagyo walemera kukola ku lunaku olw'ejjuma wagana okuwaayo Allah akadde ku lunaku olw'ejjuma nga bimu ku mitawaana gy'olina mbulamu mbasaba lunaku olw'ejjuma muluwenkizo yaalwo lwazikirizaako omulembe mulamba olunaku lubalinga basinza terwakyuka era basinzanga lwa mukaaga naffe tusinza lwa mukaaga ajagandika teyagudde eddalu ayamul usbu'i naku za wiki tuba tuzibala tutandika sande tumwita yaumul ahadi mande nabera yaumul ithnain olwokubiri nebera yaumu thulatha olwokusatu yaumul arbi'a ezomeka olwokuna ntulita yaumwani sirwe lwokutaano olwokutaano lwetusinza lunaku olw'omukaaga olwazikiriza abantu baali bavubi ku mulembe ogwo bagendanga nga basulayo ebirega byabwe n'amalobo nga gakwasa bagenda kufundikiranga nti kanzeeyo kimu kwakananga eswala eganye Allah n'abazikiriza bitegerekese n'olw'ensonga eyo muyinza okuzikirira olw'okulaga gyeri olunaku olw'ejjuma mbega ido olunaku lw'ejjuma mululinde nga ngambaga mwereke waka sinakindi ngafe wetwabeeranga muyidi ewaffe mwanditimbye nga ne ku bimuli ne babuuza nti ate leero nti ndiwakutaano tete abasiraamu nga batimbye ebimuli tilwakutaano anti bitegerekese lube lunaku lwanjawulo bwe mwambala engoye enjeru nga muli kkumi nga muyitaawo ab'omukiwawo bagamba nti abasiraamu balagawa kyabasiraamu bakumulukusa okufa ku makya bakumulukuka nga muli kkumi waisewo babiri ne wajjayo abasatu oluvannyuma kuva ku makya bakumulukuka bakwataawo bwe mwambala engoye enjeru mubanga abamajje abali mu kombat abamajje bayitawo kkumi ne mugamba nti bannanga amajje gayise wano wallahi bwe mubeera mu ngoye enjeru mubanga amajje agali mu kombat nabalaganyisizza
endagaano saagala kujerabira yabademo ekigambo ekigamba nja kubabuulira abaddu bali abana kyenayiga ku basiraamu tebakubuuza bw'otabaleeta nabo nga bagamba tukuwonye bitegerekee era nandifundikidde ne bagamba kale abaddu abana be nabagambye asooka abdun mamluku omuddu aweereze wa mukama we kati abaddu situbalina mu Uganda niwe tuba tubavuddeko ntutabamalirako nnyo budde abdun mamluku omuddu be baaguranga ba slaves kati lukyayi naye bagula ffe twetwala obwetwazi ntugenda mu bazungu tupakase kati olwo tetukyabalina ba slaves baggwawo baakola ki bali baba twalanga byamaanyi nga bana property ng'omuntu atuuka n'okusikira ebyobugagga byo kati abo bagazi naye tebakyaliwo wana Uganda situbalina tubaveeko abookubiri au muraatun omukyala olw'ensonga zaabwe ez'enjawulo ejjuma tebanyo yabuwaze ku ye naye asobodde ogisaala yasinga obulungi naye si yabwe atteeka ku mukyala bitegerekese akaana kakaaba atali mu kwoza ngoye ate tatawa abaana ayagala mmere atajja kumonga teiddayombe aredde bwaba tasadde ejjuma oyo Allah yamuddiramu abakyala mutegerekese naye ng'olina ensonga ekukakasiza dda ntekusobozeseza kukola ki temuddeyo ne mukuba endobo nti a imamu yatugee tebitukwatako ng'olina ensonga naawe gy'olitegeeza mungu wono omugamba nti kino kyekyaŋŋaana okukola ki nga kyali kitegeerekeka naye ng'obulungi buli mu kusaala ekyo bwe mba nkimaliriza omwana omuto ejjuma si yabuwaze yewookusatu awamu n'omulwadde naye ejjuma si yabuwaze ku ye katusembyeyo kano okunaaba okwajja nabba iri mwene ebadde ekyali mpanvu naye ne kano kankajjeyo kasita anzija kumuzinda olutaninajja ate neseeka agenda okusomesa akyali akka akasooli insha allah kano kankajjeyo kagamba man massa hasa faqad laga fala jumaata lahu kano mukawulirize mubikolera mu jjuma omuntu alonda akasubi alonda kachi oli bali mukutuba nola bakapeti nge erikaga noka kunyula obaka nojira ati akasubi yako noka londa ngo oli mujuma oboza nye obokoze echi nabagambye dan toyina nabudde bulonda kasubi olowoza ku kiyama kinzo okutuuka kuluna ku olwo obudde bulonda obusubi muziki obujjawa oli mukulowooza kiyama Allah agenda kituusa lwa kutaano hadithi tujirabye tekigenda kutuuka okujjawo ku lwokumeka tulabye neteekateeka gye tweteekateeka neteekateeka ya muntu gye tuteekateekamu omufu naffe abalamu gye tweteekateeka ku lwaki ku lw'ejjuma tugamba nti Hajari wetuukira nga nsitula nzize ndimu abo abatuukiridde okusinkana Allah ntegerekese kati obudde obulonda obusubi mu muzikiti obujjawa kakati man massa alhasa faqad laga fala jumaata lahu era singoozanya oba toyina jjuma oba toyina ki abamanya bambaga nti ejjuma yeba nkendeevu abalabaga nti efa netwala ekigamba nti Allah agikendeeza kaakati ate abakwatira amasimu mu swala mu jjuma simu ki gye basobola okukubira ggwe ne bwebeera yakubikira nnyoko mbunalese Hanifa ne maama yali mukujjanjaba omulwadde kakubya simu alabika akutuse aha bw'ogikwata omwoyo ne guddamu mwanji bw'okwata simu ne bamubika ne bagamba nti maama waafudde ng'omwoyo guddamu mwanji bw'obeera mu jjuma kati wajjazi watisaapu omuntu abeera mu jjuma nga atayipinga tikitikitiki ngaali mu jjuma ekisembayo ekifaanana ng'ekyeddiini naye nga si kya ddiini kalaadi naye zingalenga nti bati baka babeerako amajinni omuddu azze mu jjuma enaakutta akalaadi subhanallah nogamba nti yii majinni gakikaki gano noolabira ddala nga gamutembyedde ddala kakati gw'oyinza bigatto otya ozze mu jjuma ate eno oli kalaadi gwa kalaadi tekaba na budde bwako
ejjumaya webu omukisa okwogera ogu khatibu uyaswa nokulagira nti gwe situka wao tula wali omuntu okumula banga asumagira khatibu ngagwasa za tosirika mugani muislamu vako kisenge tula wano bidogere kise mugani muislamu soko situka wao ogendo yimirira wali muislamu situka ogendo ofuna uzu uyo khatibu bamu wa chance yogera chonna nefa basigadde hadithi jitwala biya guru ya waguru yatugambye nam yatugambye nti thumma yunsitu lil imami idha takallama oluvanyuma nakolaki nasirika yunsitu chawasose kolaki kusirika lil imami idha takallama nauliza imam byayogera temugezanga nemukwa kire simu mu juma nkibekesa togezanga no situka mu juma nga bakubye simu nogenda wabwero ojikwate ejuma bojise tewali ejuma jetusala nga wawari otukwata amasimu heteri iyo mbaka tiyajisomesa sallallahu alayhi wa sallama jetusembezayo kunaba kwa janabba insha Allah janabba tujinaba tutya janabba twajogeddeko nti lunaba tunaba nga abakuru n'abakuru nga baalimyeko musamba bidegerekese bismillah mpita mbufunze janabba enabibwe nabibwa nyingi nga zonna ziriko obujulizi netwaleko lumo olwanguwa lumo olukola ki soko osome basmala bitegerekese ositanje bulungi bwomala okusitanja obulungi awo mukusitanja ntera nnyo okusomesa awo munsomesa yenjawulo era watahiru ojja kunsonyiwa awo omuzindala gwonguteekeko wansi mala okusomesa abantu okusitanja banja basomesa ndi wali wansi kati okusitanja okwebisookerwako tukuleke newayiza okubeera wembeera ng'omuddu ogenda kumala ekyetaaga ekinene nam ngamba okweyamba bitegerekese kakati abantu abasinga obungi tetumanyi kusitanja era tusaala nga tulina obukyafu kakati tusitanja tutya bwe tuti ekisooka nkwegayiridde taata oba maama ali wano bw'ogenda nga mukabuyonjo totyanga okubalira eddakiika bitegerekese ana mukyala wange ng'akyali muto naye nga wabaana agenda emmanju eyo aga nti ha ani gw'otwalayo emisana gano ngende bambalira eddakiika anti nga bya mizigo bagende tebaba aluddeyo o baba oho kaakati totyanga okubalira eddakiika totyanga okukola ki yatyanga okgenda emmanju neyo nemugaa nti olyekuniza paka ddi ngaga nti wakiri nagendayo ekiro nemugaa nti aa ojja kwerwaza naye gaga nti bambalira eddakiika baneyo muzigo mubi nsaba allah tutaasa emizigo mwena abali wano nga mupangisa nsaba allah ise ekiragiro olunaku olwaleero allah abataasa emizigo ate yenna ali wano ng'alina byayina nsaba allah bimukuumire eyo nedduwa mugisabenga nnyo allah obutabajjaako fe abasinga tusaba allah twongera naye musabenga nnyo allah obutakola ki obutabajjaako kuba allah bw'aba akuggyeeko rasul saa sallama yaga nti tukusabirengako bwetusanga omusajja ayinanga ku sente nezimuggwako tumukolenga ki musabanga nnyo allah n'atabajjaako bizawaali nihima niima n'atabajjaako byengera byakoze eki byabawaddeddwa weeri naye tulijiraba olulala insha allah obaenaaba nagibawadde alibajagala aligibuuza tedduwa egambe etya ng'osaba allah takujjaako mubufunze mala haaja mumaleyo okwetwala then osembyeyo bino osembyeyo biriwa bajati yenna ali mu mpaji nga tajja kundaba nsaba abe wandabira bitegerekese yenna ali mu mpaji ng'emusiikiriza obutandaba abeko wakola ki wandabira wabiro ngenda bisomesa obitabiddamu ate bayinza obutabi okusomesangako bisimillah bwe tubeera ku kinnya sallallahu alaihi wasallama yatusomesa bwe tusitamako tetufaga sitama busitami mbu fashoni bubwosanga kubanga wajene ogandi kankolemu ne ka design oba naa kansooke ntunula eno abakyala mulabe
tusitama bwetu ti tusitama tutya abachala nabami abandaba buduba tusitama kabu yonjo tusitama bwetu ti gunoguru kwa fuko kwa dia tuku simba tukolaji netuteka ochi necha kono netuchumuza ocho olaibu enchitadeo bidege lekesi boti ya tusitama kabu yonjo tuliwamu botu sitama bwetu ti tuina ospese eno mujirabi esigadde weno ombake bintu bina bya kola byali bya teknolojia tuina space eriwa kakati space eno omwami wanwenta dom kono gwange omwami wa stanjiza omwami wa kulachi togezana okwata amazzi nogena mukabu yonjo notandikoti ogano gatu sanga weddeko omukono otusa muki mukaru noyoko ogendo saba noddamu ogendo kutusa ngomukono muki kategele kese kakati kanchuke binontero biso mesa nengandi ya umal kiyama naga bili mpero ujuli zinjo msaji ya tusomeso kola chi kakati chitulisha fechiri wano wansi wano omwami buobosi tanja tusosa kumwami amazzi gogano tegalina kubanga gasigala mu ngalo twena kyogagaza muki wabula bomala okukaka santi otukudde mbaka tukantugamba nti osano kololamu owulidde ddala nti konna kandi badde kasigadde kakoze eki kakati ne payipo yaffe neki oyinza okunyiganyiga mboti okakasiza ddala nti akaseke kaweddemu ika juice bidegerekese ye bino si byansonyi tusoma kuyiga kakati ekyo wekimalirizibwa kwata akadomola ko kano omusajja omukono gwo guyita mabega guyita ruddawa mu space ya feno sitanja amazzi olabyenge nembese nze sikozeki wabulanjiye oyiwa bwonaaba oyiwa bwokolaki ka toilet paper saka jizene wo wayo ne ka toilet paper insha Allah soko kakwate kakati kaka nonkafunye bo kakwata kayise bulungi ku kikoro kasule munda bitegerekese bo malo kasula munda kati jiwa amazzi jiwa machi toga kwata kutwala abula jiwa ku kikoro nga bo kolaki bona bo ganaba gayika muchi muchinya bitegerekese tikagenda kusigala mu ngalo then olugalo runo laba duno runo runo ro wakati runo baluita bati abaganda nam duno obaba wiso cha wakati olwo mukubo omufuruma obuchafu mufuruma obuchi ndaba bulungi olugalo runo ruteke woboti okaka sizadanti echende echo chikoze echi kubanga botufuruma botukola chi botufuruma echenda cha fechibi kukanga bora be echente nacho bochikola chi bobo ofuruma echenda cho kino chikola chi chifunuka yone chibi kuka kati mukudda mo kuumba chiwumbira mu kazambi chiwumbira mu chi mukudda munga chiwumba bwe chi tyo kudda chiwumbira mu kachi kadengeri chiwumbira mu kazambi chibikure olugalo ono luchisokola ngabo yiwa amazzi gali okakasiza ddala nti nkoze eki ntukudde paka okakasiza ddala nti mbutufu kati mpulidde ddala nti nkoze eki then vayo omukyala kye tukoze kyobokola wabula ekyenja ulo kyomukono ogw'omukyala gw'oguyita mu maaso mukyala tayisa mukono mabega abami be bayisize maki ogw'omukyala guyita mu maaso amazzi nze sinakolako bwe nti bwe nkola bwe nti nkoze bwe nti njiye nga bwe nsitanja njiye nga bwe nkola ki
nga bwe nsitanja ogw'omukyala guyita mu maaso ogw'omwami ne guyita ruddawa yenjawulo yokka ensita mwefaanagana seeka nga yabumukenke kale bwe naakulemerera waakiri bwona bositamye eyiyo eyabachina eba eyabajentiri bwonaagimaliriza mu kaseera ak'okusitanja bambi gezaako kubaako bakaddakiika nyimpi olabike ng'osimba ku kugulu kuno osobole okuba ng'olina sipeesi emala ne wano okusobola okubeera ng'okola ki nga weetaaya seeka tukozese mazzi genkana ki amazzi omubaka teyagapima teyakola ki gw'oba otwalayo liita abiri mu kaabuyonjo twalayo liita ya abiri kuba wudhu yaffe gyekola ki gyetandikira gw'oba ovaayo ng'otukudde ebisigadde bigenda kukola ki awo tumazeeyo then bw'omala jangu ofune wudhu bajati sinayagala mboozi eno ndi mugenyi ŋŋenda kugenda jangu ofune wudhu isama inaba engalo zitukulire ddala bw'oba olina n'akasabbuuni zinaabe otuke okuwulira nga bw'oziwunyako bw'oti tezikyavaako alufu nga tezikyakola ki nga munaabe bw'oziwunyako bw'oti owulira nga zitukudde kubanga engalo zino kyekikuuta kyekiki kyetugenda okukozesa ate okukola ki okwetukuza kati bwe zinaaba nga nkyafu ng'ate buli gy'otuwala nazo zireka zisaasaanyizaayo kati oba ofunye wudhu ki sooka ozinaabe zikole ki zitukule then bwe zimala okutukula feesafeesa yisa amazzi g'omukamwa ofeesafeesa amazzi mu nnyindo naye awo waliwo ko ekyokuyiga kale akatono kyovula nabagayo buddakika tebumala obwo naye kale kasita bano beebase mu bufunze amazzi bwe tuba tugateeka mukama nga tufeesafeesa almadamadat walistinshaaku walistinshaaru byonna nga bibeera ebisatu tukozesa olubatu lumu olubatu luki tetukola mbatu bbiri nti olumu lufeesa mukamwa ne tufunayo n'agenda muki n'olubatu lumu lwe luvaako akagenda mukamwa lwe luvaako n'agafeesa muki ekyo basimanyi bambadde mukimanyi naye mukigezeeko imaamu mpulidde akyo gayaka akibasomesa tukozesa olubatu luki kati ate indali istinshaa mu kiseera nga tugafulumya nga tugakola ki tukozesa mukono gwa ddyo nga tusika indal istinshaa bal indal istinshaa inshaa tukozesa kono yafulumya amazzi gano ate mugayingiza tugayingiza na ddyo mugafulumya kono ne tuyingiza naki ne tufulumya naki ne kono otulongoosa wudhu then awo tumala naaba mu maaso emirundi esatu nga bw'ofuna wudhu naaba omukono ogwa ddyo emirundi emeka kozi tuli mukola ki tuli mukunaaba janabba naaba omukono ogwa ddyo emirundi emeka onaabe n'omukono ogwa kkono emirundi emeka oyise n'amazzi mu mutwe tubulayo ki tubulayo kunaaba bigere awo poozinga awo kola ki ebigere bireke kati kwata ekikuuta kyo weekuute awo okwekuuta gwamanyi bwoba weekuuta naye kale katugambe ti weekuute saidi eyaddyo kuba abantu bukiri bwokita kimanyi bubabuzaabuza gwe weekuute saidi eyaddyo gimale ng'oyitira muno bwoti weekuute ne saidi eyakkono ogikole ki ogimale then bw'omala mujjukira sitwanaabye biki bw'omala weeyumunguze bw'obanga w'oli wayonjo kyovola abamu basomesa ne bagamba nti bw'oba olaba nga w'oli si wayonjo wandibadde osesetukawo okukono oddako ewayonjo naye mu bufunze katusomese mu kifo ekiyonjo bw'omaliriza weefukirira amazzi ng'otandikira ku mutwe tukozesa embatu ssatu baka yasomesa nki mbatu ssatu kati embatu ssatu seeka nga situnaabira mu bbaafu ffe tukozesa budomola kati engeri gy'okozesa akadomola weefuka amazzi mu mutwe emirundi emeka muzindalo gwa mmeka weefukeemu omulundi ogusooka weefukeemu ogwokubiri weefukeemu ogwokusatu olwo simaliriza emirundi gyange emeka awo abakyala
uwava kabate kenviri yasibye biviri bye ebichi nabo bita biviri bambi chembagalako yasibye biki tayagala bi wa mu mazzi bwabi wa mu mazzi bigenda kuunya tebayina yoka kadraya kagenda bikaza omuchara bwotayiwa mazzi mu mutwe oja kusanga yabamu abachigonza gonza na china chi na yetu ino kuyiwa mazzi mu mutwe boli ruviri Allah lo yakuwa ku mutwe nilufuna amazzi abamba gamba tatoso bolo kuyisa ako osolo kola boti mpozi olunabo lwa nifasi mpozi na ye olunabo lwa haidhi olwa haidhi janaba kakasa ntibulika yungo ko Allah ke yakuwa ku mutwe kafunye chi amazzi kubanga dagala je tuli deni womaliriza ngao tukeni tuli mukoi yumungu zaka tulobanze ndwa wonso mesane emwe mu chikola changuwa umazo kunaba mutu emirundi esatu yemwe mbatu satu deni wefukirile side yene ya diongo jiyumunguza ne side ya kono jiyumungu I mean ya diongo mumaso ne mu mugongo wefukirile amazzi okirile what onabe onabile kone ichigere cha fechetu wako zechi kitwale seyo muju gandu wachile seyo ochikole chi ochinabile ko kati ya opati ya diye kozechi bomalo gende kusaidi ya kono na yoji fukirile akadomo lako burunjo fukirile mazo wefukirile mabega wefukirile wena wefukirile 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 onabile kone pati ya fe ya diyo ya kono paka lonabe chichi ichigere cha kono oru uwe jude tetuina wabweta wabwa uzu ndala wabwe ilu tetuina wabweta wabwa uzu ndala chi au ketujujuza tuchotu patu chukoze chi ebe wede ugenda bugenzi mwaswala kusara abachala kano kakuru abachala kano kachi mkasela nga mwesi gebi zigo mwe wale nyo okwe kuata kubitundu bya mwe ebyekyama ebitabo ebisinga obungi bikakasa nti masul farji al adami bila ha'ilin okwata kuwererebwo bwekitonde nga tewali kisikirizaawo kitawuzo kitachi kitawuzo singa wekwata kuwerere nga tewali kisikirizaawo ebitabo ebisinga obungi bikinywezaawo tikitaki hata nawe kubera okweta kuloizo okweta kulaka tunokata kula nokata kula akaseke akavune kagana kagwe kusiwa nojiro kakato kakana ngo okozeki ngo ngo okute kuburuda ngo okute kuji kasita we kwata kongo kati uzwe genze uzwe okozeki uzwe yise kasaba kwata kubwerere bila ha'il ngato ne weta kulira mulugoye ati wali mutawana ibuzu yo weli ne singa abantu wali wachikola ki sikirizao baga man kitawuzo ebitabo bisingo bunywevu mbasaba mukekeke bwambo esige bizigo mwisige wasigadde akanyomera ko mukaleke kibuzo mali oba ngaba kuva ku muzindara naam mbera yo kunawa naam ngate mu kutana ne kwata mu mbera yo kunaba ekisoka cha bina tubere begendereza mumbera yo kuna abatu ogedde ntwerongosezza boboyo kati wuvu buliwe batennajjula ebatennajjula ko mukajjukire buliwe batennakola ki chovola ketwajire sewano ketwajire sewano kugane tudda ruddawa ne tuleke ebigere bino nti twakitegedde ndi mukunaba kwa fi tugenda kwekona ko tugenda kola tutya chovola uzu twajikoze ki swaji juza karibu twakomye ku mutwe kitegeza uzu tena kola chi nebo we kwata bitundu bye byecha mauzu tegenda kola chi kufa wala wanonga wayi mungu za side ye yadyo wano side ye yadyo kakati awo uba wayi mungu liliza dala burungi nyo ebitundu byo no byi mungu ze burungi wonna wetereza burungi side ye yadyo ngo chaji naba otuke wansi bona ba side ye yakono kati manyanchi awaliwo sezalawo waliwo chi kati naba bulungi saidi yanga ufikirira mazike zako okwekeka obute obute kuonako nebo kijja mbutanwa
bukibanga dalo kakasizza tinekonyeko amaziga belawo uzu jijuze bujuze ye swala kati juze ya bulijjo bajana bebe ko zechi ewedde juza uzu yafe ya bulijjo okolechi osale fala ba astwali mtawana esoloji sale so mpozi waluwa ina kibuzo kyosobola okubuuza ne mfundikira insha Allah government ekolerawo naye wana batenga mikono esatu joka nangi sija kubera mulunjo Sheikh Mukuru. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Naam. Naam. بارك الله فيكم سكي كيبوزو كيبوزي زاتي كيني تاكي سيزامو بدن ايه سيكين دا كوكين دايو كانشانو كولي وانو كسي دايري كتين ينغا يدي مو يبدي ويري وانو ني الله تو غامب جلل مولا متي يتو سادا كيدا يتو كولا جي نارو غاندي كسانيو نيو وهو كيليزا سادا كايا الله جاكو زي جي جاباكو ودي بوابانغا كوغامي انتي وينو تامبو دي سالاكو سوالا سالاكو جي Nogano jisalako Ate mungu waniga nyo Naganjo mungu ne musaddakila nagana Ila Rasul sallam ya chiso mesa Kateyo Ghasla aljanabu Nabalwa janababu Runaboro runabatu Naboro runabalu Mungu ya janabalu Ya juma Olu mungu ya tuwa Natuka hati ibada Jitubadeko Jitubademu zambi Ila tubademu shi Tubademu ibada Kakati kwe nabu unaba roru ila unaba janaba ila nilidejo unaba ila janaba unaba rumu Ghasla aljanaba unaba unaba janaba siru unabye Unaba rumu utumalida chimala Simbulu ugende uku mziki chosale wallahu alamu Tawayo na mtawana mulala Wa alaikum salamu wa rahmatullah Amaza Alaykum salaam wa rahmatullah Kakati Amazza gocha Echamazi makambabudile Echisingo kubeiro Echirunji Buwa batu sumesa amazzi Batu gamba nyo Banafiqihi Bali daka gamba kagamba Ti Atahiru Fi dhatihi Bongi daka kagamba ako Fi fi dhatihi muwenyini bwago bugabanga amazzi gano tigakuleta ko buzibu nti bwendwa bwenabisa amazzi aganyogo gagandwazo bagakola gatya tetwandi badituwa priority mazzi gabuguma mazzi gakola ki kuba kikamusitya nyo fi dhatihi mubuki kati muwenyini bwa amazzi Allah yakatonda gabuguma Allah yakatonda gabuguma fi dhatihi hatta nebita ezimu kwa asbabu bakunsonga ezitukirizi sokufuna tayammamu mulimu eche chijanti al khawfu singoti amaziga nonti mukunyogoka kwago bwenaga jajja kunji wa alaje gajja kundezira obuzimu baga tayammama tibakuwanya option tigabugumye choka mungu chaone makogero banna bisa sallama Tiyagaba nyonti kabugumye yagani awokola shi awotayamama okubuguma kwa mazzi kuno tukwandi badde kulunji ge mazima tukwandi badde kuchi kulunji wallahu alam tunaje tuli yongero kigaziya nete kwandi badde kulunji kubuguma kubugumizibwa kwa mazzi gandi badde ganyuma nyo fi dhatihi muchi mubonyini bwago bitegerekese kaya jakubuza nti agaba funga tukabugumya tujja kigazi bangaye mudese banga benga amekanga asatu bangaye bajja kunja kujja kusaza wana juma insha Allah tunatandikira tusembe ne cha muslimu uli kulabe barakallahu fikum abachala abachalo okujorobeza ne nabagamye kya bachala tebali nakurekana olaba Allah yabagana buganyi kutambuza manyi
kutambuza machi mchalo kutambuza amanyo obo kozi omisango hii ugenda nga weka bagura abantu bali okeba kuli okwambala akagatoka kakondo bogenda nga bokuona kata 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 nga uligo itako waje anyoye njani mchala isima ai eh kata kata echo kachoka baganti aha si cha mchala si cha muji kati omuchala okujorobeza nalyo kayesiga omuchala bamukirizo okwebyura bamukirizo kula ji ero omuchala atebyura simwagala sagala muchala atebyura ntama naye nga webyulira mu kisenge kya balo gwe bazabo bazanti imamu akoma wonje uliokuwa deka lipstick okagiroti olioke okwate ka eye pencil oyiseko olioko okwate ka kisigara ina okirayininge oli imamu alioko kutuka ganti mama Hafsa wow oh yegwe ndi yenze yaji yenze Allah ganti ogwana kule nako soko jye kule leko soko ngo fuse baby alhamdulillah omuchala we wunde ne mu kisenge chani chabalo ne okwejorobeza ne wesiga ipenso ne wesiga lipstick ne we kubaka makeup abide bakaito baka kupagalo ngogenda kutambula aha si chafe cha mbusilam abachikola bachikola ne tukize ndi bachikola muchi munsobi si kitufu muchala bamuwanya okwewundira baudawa ewaka alhamdulillah jakuba koze bulungi naye okwewunda tugenda makubo okutambula abantu batuko okuva kubya baliko batandika okurobera kugwe obusilam bwachikola ki olabe edobozi edobo edobozi lyo muchala ebitabe biri temate mali bigani nabo bwerere irabigano omuchala okusanga abami nabatolera salamu asala bwe muli mu mugo kubira akutolera salamu nogandi wallahi nyino kulaba cheri munda assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nogandi allahu akbar takbir assalamu alaikum edobozi yo muchara nga chikemo muddu waliwo muchara alla go yawe edobozi aha nga yogere edobozi noga anti la ilaha illallah olaba yogera bwato murugudo agwana ansumisa ya saruna ayalabika ayatule nnukuta mu mutufu okola ki bwokuzatula kakati omuchara nedobozi lye muchara sichateka kuwaba sibami salamu bane tugerekeze omuchala abami osoro bayita ko kutwe nobulira yo era singa bakugamba nga ngato tatola salamu tayina mpisa bagende kikambere nga sirina mwagala kuleta bizibu amalobozi g'omuchala omuchala yogere edobozi wallahi nga lina kirigamba ngati yakigenderedde nenga Allah yamuwa edobozi nga pu edobozi nga liwoma ngali ndi mwegono Allah so babagana nokutola chebaga nchola babagana buganyi dobozi lyo ato okwe undense kole chi engoye ze za kenyo engoye zikola chi matu siza abasilam lwa kubaba china na aba chikatize batukolero sanga jili babu zilike bimuli byaka zili binali olina itawonga omulengera neri nga enage ndajira jirati batuli bubi ne saba Allah taso bibu abwe mukirize banange bibuzo imam ingeri jali imam ye katumuleke aha aha bwerere bitegerekese era kamba bulire imamu nga nyogeza kucha imamu
nchobumu kubwenzi obutambu demu nseno mbaga mba obu namba buiti ngana kumbaga obu namba mamasimu iti ngana kuchi imamu ya badayo gira kwa nenjuba ate kugota demo pako oba kusigiri so tegandi badde marunji ne imama yongo do tu obujulizi barakallahu fi sallam asime mbane mukirize mpozi ngakasonga kalala ne bigambo tubirekera ubude nefuze bunji simanyi oba mukoye oba seka burahmani atukwate mu oba yana atukwata mu encha manyo budde bwekiro mudarusunga zino ze tubeeramu eteka teka ya fedala mbudu usemba yo tuwela ke waka tuwela kurudawa ni waka tuwa tuloza anti abataba singa batambude abakoye baumude ni tusomesa koko mumbera ze waka mumbera zawa ze waka abachala memula babo baine nakuru wabuto ogera wabuto kula shi abasajja mubayisa bubi nabami banowe mulaba basirise kwekumira bitiibwa byabwe naye nga batudde ku ntujjo watudde kuki kati ebiseera bisinga eddalusu zino ddala butuba tunagisulamu ekiro tubeerako kewaka bitegerekese nulaba amaka gano tugakutte tutya gafaanana gatya tumanyina okuyingirako eyo mu bisenge nam abantu banji webali ninga kyamazima amakama galimu kubanga Mungu yagaba wa nam nga yafuna munenga muto na yewe yamufunira bali bato omwana wabandi natuko okuva munsi ngesanyu aliulira ku radio ngaliwe kuchi waliyo jine emisomo ja baliyo banabera kubukedde ekiro katife wafe ku radio bidali amayintiro kuweleza ku radio yeyo kati ekiro tubeerayo n'omusomo oyera lwa mukaga runo luuza lwako seeka udaba ne senga mayi kirekyo waliwo abakyala akugamba na gati seeka wallahi nkulayirira Allah ate munaefe batweyabiza na gati nkulayirira Allah mpulira biwulire ku radio ne nkulimbe ki nalimbira byeko myaka gyange ginana gyolaba mpulira biwulire mpulira biki nehebe bogeda nchyo muntu asoro kubera ne munedda chikana atanu sawa seka bitufu na kulaiza gadaira wallahi seko tia Allah nimgati Mungu na gadi subhanallah ezo nene tukutanu no nenga abayefu byeko mendi etanu aha aba yefu byeko tyataba yefu byeko kutano abera mu meka ki ha biri satu seka nze naguma nenga bazadde abana nga bazadde abaki abana neka babulire buli kintu kyonna kya kusoma chakola ki mutu waluvunanyizibwa ba mikwano basebo ne banyaba bali wano lwaleero mugende musoma amaka Allah agenda babuza amaka yaumul qiyama timuloza nti obera amaka bigweredde wano ensirika zifuuka ensirika ewaka mwezi muramba nam ngomwasula wansi omulala ali waggulu mwezi mulamba omu yakwata obuliri we nabutwala nasengukira ku kitanda ky'abaana anti waliwo buddeeka abala bagenda ku ssomero kaddeeka kaabwe bakalekayo waggulu oba mwami yasenguse oba mukyala nagenda mu kisenge ky'abaana eyo yensimu tukola ki
mutuanga ida. Chivutwa gama tifu tute kada rusuzi no, obudu obudu kurobo tuweera koke waka. Sawa ziweze meka. Abdurrahman, Sheikh Abdurrahman, ujoto tuwaleke waka. Insha Allah, utaandikira. Tukirize vyo badu wateste sobi deke, utuwaleke waka. Waji? Sheikh Abdurrahman. Ula vote ya utaandikira. Naam? Insha Allah. Waji? Tunatambula mabili wa muzinda utuina gumu. Kali. Nentebe wanu waluwemu. Nentebe wanu waluwechi. Emu. Kakati. Ate shekha ansabia nagati tutambule babili. Nebwe ngendo kuhomu zindalo. Yendo bozi de manyi tono tono. Atenze yange dene muko. Kati insha Allah. Aguwa bajene wali omu zindalo. Guwa bajene waya ndaba tetambula nyo. Kwa bajeno ni wali omuzindalo. Insha Allah nafe tutule wano mpola mpola. Hey, kuzi ate mwina waya zimwampadde. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته الله تمويبزة atukumye nga tuli balamu ate natulonda mu bangi nga fa bagenda okubeera mu ddaluso eno era tugisulemu tumusaba owekitiibwa Allah tabaraka wa taala abeerenga atuwa emigaso egya ddaluso eno Amin. Yomwa gendo kufao nga songa Allah kwa gendo isiza mirenga ingile njana. Amin. Nga watusabidua okubela anga ate tutunulako ewaka wafe eyo. Bananga maka chabeyi. Era kubimu ebirete sanyu mu nsi muno bwe bufumbo. Naam. Allah tabaraka wa taala biyatekera tekera omuddu. Naam. Afune esanyu mu nsi muno bwe buki? Bwe bufumbo. Bwe bufumbo. Naam. Wanage na mu Qur'ani Owechiti wa Allah tabaraka wa taala bwe yali atulagira okuwasa n'okufumbirwa. Naam. Yatugamba ebigambo bino tifankihu ma taaba lakum minan nisa. Muwase mubakyala abalabalabikidde obulungi. Naam. Nawe agenda okubeera ng'akola ki? Ng'akusanyusa. Nga mtufu mchale yo mtunu waka akulachi? Akusanyusa. Akusanyusa. Allah naganti mathina. Osobole okuwasa. Babiri. Obaba meka. Obaba satu. Waruba. Obaba meka. Obaba na. Allah na wa msajjono orukusa na agama fa in khiftum alla ta'dilu fawahida bolaba ngato ina busobozi go msajja bolaba ngato ina buki busobozi fawahida bela no mchala atya omu bela no mchalo
Obuso waza ono wa miteko minji. Wali wo kuwa tulimali. Obuso waza obu achi? Owe siri njo wa sente. Saja wato ina sente. Teweka katika kubakazi wa meka. Babili, obaba sato, obaba na. Beda na atia? Beda nomu. Beda nomu. Ulalilo fetuwa chituwa la acha teka. Allah atugamba teka. Tuina kuwela na ameka. Nabana. Netuwela vila nti ate tujia kujaya mwalikiyama. Ngatufu nani wa. Musanyu edyo. Netuwa hitu geno kolaji. Okufuna. Na wabela obusobozi uwa tulijisimu. Obusobozi bw'omuki bw'omubiri bw'omubiri omusajja yenna bw'oba omanyi nti ekiriga kyakutomera ekiriga kyakola ki kyakutomera teweetaagala okubisa bajeti y'embaga n'okusumbuwa abantu tibana ngenda kukola ki ngenda kuwasa Zera muziki tije kulembera mvuka wandetera bajeti obana ngama nti njagala kuwasa mubuza nti oina amanyi amanyi gomu gwe chifubo geka kasa naga nti alhamdulillah akagali ona akasamba akagali ona akasamba nti alhamdulillah nti alhamdulillah njaka kolachi yakasamba Echo ndo kyeraliikirizanga nnyo abazadde abasajja n'abazadde abaki abakyala. Era omwana we yakeranga ku makya n'alabanga mu butuufu embeera ey'obutonde siki si ya mulembe. Awo omuzadde teyeebakirangawo asala amagezi n'anyunya eddagala ng'obudde bukyakola ki? Obudde bukyalaba. Omwana wabeere ng'atereera. Lwaki agomanyi. Kuwa tuki? Kuwa tulijisimi. Kuwa tulijisimi. Otekeddwa okubeera n'amaki? N'amaanyi. Ag'omubiri. Ag'omubiri. Ewe tumala okubitunuulira nti alhamdulillah obiyina ologenda kuyingira mu lukalala lw'okufuna omuntu agenda okubeera nga mwana wattu akusanyusa nawe obeere ng'omukola ki nawe obeere ng'omusanyusa mu kaseera kano twala omukisa okubeera nga mbanjulira mu pulogulaamu eno tujja gituuma ekiboziboozi tugituumyani Salamu alaikum. Omusomo gwaffe tukutumye ekiki? Njagala oganyulwemu mu kiboziboozi kino tugenda okukola ki? Okunyumya. Salamu alaikum. Tuli ffenna oba mwebase? Tukomyewa. Amaanyi ag'obuki? Amanya ag'obutonde. Bw'omala okumanya nti alhamdulillah amanyi weegali njogera ku gw'omuki omusajja otuuse myaka egy'obukulu emyaka egy'obukulu omusajja gyawasizaamu giri emyaka 15 ku saidi eyaffe ey'obuki ey'obusiraamu Kasi oyingira emyaka 15 gw'omusajja oba okoze ki? Oba okulaba obubonero buno wammanga akasooka okumera ekirevu. Singa omuvubuka amera ekirevu aba akoze ki? Aba akuze. Akookubiri omuvubuka okukyusa eddoboozi. Osanga omuvubuka ewaka ogenda okutuukawo ogenda okuliira mu nnyumba
Ana ibiri yangu baba jita dewa. Naga eh, oweta haji jahadi. Hayo nokufayo haji nga ye Musa mutabani. Kitegeza akoze eki? Akoze dobozi likikoze eki? Akabonera akokusatu. Singa omuvubuka oyo amera olumbugu mu bifo by'ekyama oba mu nkwawa. Oyo naye tukakaza nti akoze eki? Olaba obubonero obumukoze eki bumulabikiddeko. Akabonero akookuna kengendo sembyayo singa yeeroterera. Singa akola ki? Yeeroterera. Oyo tumanya nti alhamdulillah atuuse mu stage ey'okubeera ng'afuna omuki. Ku saidi ey'omukyala singa afuna obubonero buno wammanga akasooka obubonero tukakaza nti akoze eki? Akuze. Singa amera amabeere namutanga mukyala akoze eki? Ameze bbeere. Oyo omwetantalirako n'okuzaala akola ki? Kubanga aba akoze eki? Akabonero akookubiri ogenda mu paalamenti oba okwekoona akaki? Baganda bakuyita kwekoona kaki? Kagere. Kasita yeekoona akagere kitegeeza weyeetantalira okubeera n'omusajja wonna afunirawo oluki. Kati ebyo gw'okyabyogera nti omwana wange muto, mwana wange akyali muto naye abeera akoze eki? Akabonero akookusatu singa ayingira emyaka 15 kuba buli bwonna busobola obutamulabikirako nayingira emyaka 15 tukakasa nti akoze eki? Kensembyayo ku muwala naye singa amera olumbugu mu bifo by'ekyama oba mu nkwawa naye abeera akoze eki? Abeera atuuse. Nabwekityo Allah tabaraka wa taala atugambye nti fankihu ma taaba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, muwase mubabalabikidde obulungi. Omusajja awasa omukyala amulabikidde obuki? N'omukyala n'afumbira omusajja amulabikidde obuki?